nena leme kola ki nafuna abantu b'Edokolo nengamba abantu b'Edokolo ate sinalinze ndowooza nti FDC ayinza okuwangulako naye nenetegeza political space naye akalulu ako kansanyusiza nnyo result nti ab'Edokolo actually bandaze nti basinga ffe ab'omu Central Amagezi kubanga bo basobola okitegeera nti omusajja akulembera Nuupu muzannyi wa firimu so siri baleeta waki wa country ekyo n'ekireba ne bongera ne balaga Museveni lwaki mpaana abantu b'Edokolo era nyina mukwano gwange akola wali ku Syandi Napu nkutumiddeko onyuma ekirabo ky'enkoko n'amanja gikuba kuba ova Edokolo wagenda n'olondera lolondo yawangula yagenda n'alonda kwa ku Syandi yayisangamu abantu akasimu okutegera kwabwe basooka ne bandaga nti bo bakkiriza nti president Kyagulanyi takyasobola bwa president oyo president wa social media era muzannyi wa film byonna byakunganya era twagala muki film ne balonda candidate nga Nuupu yajiwadde kaki ne bamala ne balaga Museveni nti abantu okukunganyira kugira kuki kulaaleza politics katabe nalemu bange ne beewaana ne balowooza nti bafunye group y'abantu nyingi bagenderako yero yenna nti olwo bagenda wangula abantu b'Edokolo ne bagamba nedda ffe twetegeerera muntu wa wansi kwekiikirira bamu exercisinga kati ate kyasinga ekyera kyenerabamu nga akalu kawedde waliwo ebibiina ebimu era nja kwogera ku Nuupu bagenda ne boogera bavuuka ku social media ne bavuma abantu ne bakola nolowooza oba batonyesa enkuba oyinza olowooza nti Kyagulanyi asoosikayo enjuba n'agireeta bw'eti n'esembera naye Edokolo yabalaga nti bavuganya na invalid votes invalid votes okuvuganya okwali mu kalulu ako NRM yavuganya ne FDC Nuupu nevuganya ne invalid votes tewali okuvuganya kulala kwonna kwa Nuupu teyagezaako balinzo galanteka wa Nuupu yavuganya no NRM nedda wabula NRM yavuganya FDC bonna ne bakola ki ne bagwa Nuupu nevuganya ne invalid votes Nuupu nesinga kubafu obululu obufu then kati n'omwana wa UPC kati nze gwe mpita omuntu wa wansi okwekiikirira mu wingi eyo kuba UPC tebayona kuba y'amaanyi akena yabali yamudde olukwakolera ni Museveni ne bayagala balonde ekyabwe ekinaabayamba so sekigenda okudda wano okwewanisa abasajja befuule nti bo bakitalo tebaddibwamu batandike n'okwatakinga bakulembeze bannaabwe ate nga bali mu struggle ey'okubanga banunula eggwanga omulabi wakugoberera oba alaba ebyobufuzi bino nga bwe bigenda maaso ddala ku nnamba y'abantu gye baalaba nga Bobi Wine nga ali mu kunoonya akalulu ng'akola campaign baali bayitirivu nnyo obululu 7 wabo bantu bonna awo anyway ngambi bavuganya n'invalid votes naye lwaki bali 7 obakinsagala netulengamba Museveni tumukoye atufuza emyaka ameka 4 naye ate bw'oba ojja nawe jangu ng'oli smart ojja kulekawo ko ku njawulo kuba Museveni twabanenyanga nga basomba abantu tutale waffe e Busiro North nga Bukenya nti obatwala eggaluga aleeta bbaasi n'ebikosa ne bibatikka kati n'abaana abaali Edokolo nga banoonya akalu ka Kyagulanyi gwe walaba olowooza bakibalango b'Edokolo naye ng'ogenda obetegereza obulungi nga bafuutu soja bonna abatali bakadamba abatali kuba byebweru bafuutu soja bonna bavudde e Kampala ne balumbawa anti bw'otambula ennyo ku Kyagulanyi kadi oba ogiina Bobi Wine atuuse ku sseera eryo gamba nti akuŋŋaanya abantu bonna bolaba abaali eyo naye tabakuŋŋaanya beekuŋŋaanya tebazijjawa beekuŋŋaanya omanyi gavumenti omuntu bakoye gavumenti ebbula ly'enkoko likuliisa kamunyi sente bazijjawa zeeteekamu okugenda eyo kuba olwo lugendo luwanvu abo be bantu abalinga Honorable Mugisha Charles Katongole wendi wano nti njagala obwempi bwa Busiro North lwakubanze sikkiriza mu bwempi bwa bibiina saagala kibiina kuntegeerera njagala abantu bange bakole ki bantegerera abanno oba naawe oyagala kubeera dictator abagenda naye be abantu abalowooza nti banamubeera okumpi ku lusegere bagenda funa zikaadi ne bana abalala bambi oyo muyimbi oli Bobi Wine version of Kyagulanyi eyo version yo ya bei nyera wayimire waffe Busiro wali nga Kyagulanyi ajja ne bakuba ekikaadi Allah oyinza owulira abantu bakola ki bakungana kati byagenze Bungereza okola ki ennaku z'ompulidde wabadde alina ekivulu e Bungereza n'ekivulu ennaku z'omwezi 2 ogwo kati muwingi eyo return of the gladiator kigenda kubeera mu kisaawa awo ku Crystal Palace London ebyo abisobola era singa badde party nga tuvuganya kuba entertainer singa mutiikinga n'enkola n'enywayo nenze nkubuulira ku kalulu nkyadda kalulu akali Edokolo nti bo abamuliko bagamba olaba twamusasuliranga ne tuva Edokolo ntuteekamu transport tugende ebigogo tumulabe ng'omuyimbi kati atazze waffe Edokolo ffe baani abasigala mu nju nga balina okugenda balabe ku muyimbi waawani Kyagulanyi kati nga kugase ne bana abavudde n'abazunze naye
ekituufu ye ebintu byasobola biri bisatu naye nabyogera giving false excitement awo mulungi nnyo ayinza okusuubiza n'olaba nga Museveni nkyatasula nga bw'ojjukira ebiseera ebyo pulaani bbiri yateri akabenje akalumu kasuule mwe mubindekere awo nda mulungi n'alungiwa mu kuyimba ayimba era mu Uganda amusinga okuyimba sinnamulaba musajja muyimbi waki waddala awo abavubuka essuubi naye ebyokuba nti ali mu struggle nti yagenda okukulembera eggwanga lino era 2006 bw'atuuka ndi mwetegefu nnyo okuyiwamu embavu ssente amaanyi okuwagira omuntu azze ku lw'enkyukakyuka naye singa anaaba nga Kyagulanyi mutuufu nja mumuwagiza bunafu labayo kakati gwe otandise oppinga abantu nga Lutamaguzi otandise oppinga abantu nga Betty Namboze otandise oppinga abantu nga Waiso Mufumbiro otandise oppinga abantu nga Bajjowe Senyonyi abantu abakkiriza mu Bobi Wine n'abantu ab'enjawulo abasinzira amawanga ag'enjawulo nga tebo bagamba nti ye pulezidenti oyo president wa social media ekyo nja kidda 2026 sewe entebe mu ntebe oyo yagitusuubiza ne tugirawo omubiri nze nagamba navuga ne motoka yange akakalu bagamba bakabba abo bonna boyogera sekazo namba ku kyokuba akalulu kati Edokolo bakabye abo bonna boyogera bana abakola ki abo oyogedde ku Mufumbiro musajja mulungi nnyo naye yagwa ne flaga ye yina flaga yesima ku bwemupi akalulu akakola ki ne kamukuba awo ezijja operation bantu bansi kwekikira okusobola okwerwanirira flaga tekitegeza mu yekola ki yewangula tumulabyeko nga attackinga abantu mayinza omuntu bw'attackinga nnyo abantu notukaneleve akola ataka ku TV oba radio station kitegeeza oba ovudde mu sensi zo ng'oyagala bantu bakulererwa mpaka then oyogedde ku muntu nga Namboze gy'omwegendeze ennaku nno takyayogera n'omubuuza n'omugamba eby'Edokolo byagenze bitya ng'agamba Museveni enjogera 2 ng'ali ku Museveni enjogera 2 ng'ali ku Museveni enjogera 3 bw'aba ku Museveni ng'adda ku Muhoozi kati abantu bwe batyo twagala abantu aboogera facts oyogera ku bintu ebinyuma abantu nga kati baleese etteeka mu parliament erya okuyisa amayirungi ekukusa ebidagaladagala etteeka eryo linyigiriza omuntu abadde alima amayirungi kuba tebalina kasimu ke tebamuwadde ssente mu sambala ey'amayirungi oba bo baagala zirayisinsi oka baagala zirayisinsi baleese etteeka mu biri naye ne bateekawo olutuntu olina okulayisensinga ogalima kitegeeza bayagadde kukolera gavumenti ssente kati ebintu teri muntu abyogerako badda oli bwakwata akazindaalo n'atandika Museveni n'ayogera Museveni n'adda ku Muhoozi empaka gundi lweggwa so abo nze nuupu ng'ekibiina tekirina mutawaana enkyukakyuka ffenna tujagala oba FDC oba oli wa DP oba oli wa nuupu oba oli nganze gwe ngamba nti nze ndi wa operation muntu wansi kwekiikirira yadde nga ndi memba wa nuupu era abadde memba wa nuupu ebbanga lyonna n'Ekyagulanyi ku bunafu bw'alaze ndi muwagirako bwa president singa aliba yaleese enkyukakyuka ey'omugundu ku opposition naye singa abasajja nga bampuuga bana bamaze otukakasa nti tebava mu nuupu baleetawo enkyukakyuka ey'enjawulo netuba ne chance ya president bali banguzi kati omukulembeze oyagala ate ayongere balwanyisa buli bwanguzi omuli wenguzi president gwamanyamu yali enguzi nga mumanyire ku social media oyo muli wanguzi ki omuntu ali bweru oyinza okwesanga babalumbuye moddu kuno yali mwerabidde erinnya n'omusajja ali awo atwitinga ennyo eyaleetera parliament exhibition naye ng'ogyeko oyo wali atuna amusajja nga balumbuye lumbuye yabikako Museveni mbu yafa era Museveni oluwajja bayita ki kifaananyi n'abika sali musale nti yafa otegere kati omuntu ngoyo wajja nagamba omusajja ali enguzi nawe nokulemesa ekiwandiiko nga nawe njakwesiga nti oli pulezidenti wange obaza ezo ssente omanyi waliwo era wiiki eno ndowooza waliwo akatambi akafulumye nga omukulu mpuuga yeemulugunya okubanga ababadde booza emmotoka ye okubanga bamutwalira obukadde 10 n'omusobi Segona yadde Segona bonna be bamu bagwa mutiribeere bagamba nabo bonna ekyo ekyalaze eggwanga abantu abo bagagga bavundu bazanyira kuffe bafune obululu bagende bino ebibiina bibayamba kubuzabuza balonzi bali babawa akalulu bo balye ssente kuba kati Segona otambula ne milioni 10-18 mu mmotoka era nakolako kaposi nengamba kati babalina 10-18 mu mmotoka kati ku akawunti kuliko mmeka kyokka nno bw'ogenda abalonzi be babeeramu ab'Ebusiro East wali baddeko ebakolwa leero nga sinnajja mu constituency ye naye bamwogerako bw'onoonyayo omuntu yali alidde ku 10 kye naye bw'onoonya waddagala ayinza okubula bagamba mukalubu bw'onoonya waddagala ayinza okukola ki okubula ate ne bamale batugamba mbu bakolera bulungi bwaki bwa constituency enguudo nali enfuufu yenkubye nga nvaayo amazzi ndaba mayiro batambula nnya
Samu bufu obone ngaba abantu wansi katwechi kiro sanga tunasobola okwerwa. Kati waliwo omusajja sijja muyita muvubuka kuba musajja. Omukulu gwe bayita Map Media omumanyi. Map Media muwulira. Abeerako nnyo ku social media awo era yayagala okujjayo omukulu Ssegonero. Naye kakati era kaadi sawa yonna yandigifuna naye ebiva mu comments ze because sere singa yatero abeera nnyo ku live za Bobi Wine gy'abagenze yonna yenna. Bamugamba nti tonajja kuba kansala ate obwa MP. Awo nyine ekyoza nga manyo kimbuuza. Ani yagamba mwanazi nakumba. Bobo nazi natokumba. Abaganda bali bagezi nnyo bagerengerwa jjajja. Anazi natakola ki? Takumba. Bwera kubeera chairman wa kyala tasoka kubeera chairman wa Luzi. Ekuluzi bajja kukyayira bagamba oli muki? Oli Bobi. Kati mubufu obwo ne parliament yaffe gye tuyina. Nze example njiwera ku waffe. Wemanyi obujulize Busiro North. Bukenya vice president yatufuga yava wano Makerere nga dean of student. Teyabera kuwa de kansala wade chairman ikifo kyonna nabeera MP. Bisanya bina biramba myaka 40. Abiri. Gala buzinajja. Yajja ava mu state house impozi. Ikali ali musajja wa NRM nnyo. Teyabera ko kansala teyabera ko kinajja nafuka MP. Kati nsubuga najja yava ku mipiira. Ngera mutebi wa magoro. Najja natufuka nabeera MP. Kati gwe lwaki oyagala munna agenda okwera obwe MP? Omuyise mukulu lyo tamanyi yo yali yitamu. Ndio ina kubeera kansala. Ani yagamba nti MP matiri aba MP matiri. Tabera kansala matiri. Era abantu abafunye chance yita mu kansala ne bafuka ne ba MP. Babadde wano mu Kampala ku Walodi kansala. Wanga bo ina ka center akawerako basegirinya mutu bamwa milioni 3 n'okusoba neza allowance. So ezo sente zimala omuntu okweteekateeka okubanga asobola okujja avuganya ku MP. Ndebo tozola kubanga oberi wange ekakiri ena mayumba kusabu kaunti gye batulira buli mwezi. Esema buli myezi 3 council ngetudde ne babwa emitwalo 8. Atasoka fuka kansala. Teba serving abebamu. Obukulembeze tebwabwe bumu. Town council eno city council yega babingi. Yegabira dala center. Ezile village center sub counties. Zigaba obera ojuzibwa mabaluwa ga mikolo ng'abantu bakuwa ekitiibwa kansala wuyo nenga bakugamba nti bamunusulu 8. Oduka emisinde n'okubira Mugisha essimu n'olwasebo ngoyinza bojjajja bako bantu mpaayo ebbiri omuntu w'abantu. So kati abuufu obwo operation bantu wansi kwekiikirira tetukiriza na muntu ayagala kujja ku kifo kyawe mupya tegamba mbu asooke kubwa kansala tono nayo ki tomanyi kyoyagala. Ekyo tekikola. Awo wenyini omukulembeze w'eggwanga jjajja Agino Yoweri Kaguta Museveni yakyusizza ebifo mu ba ministers abamu n'abasuula byabadde yakalonda ng'awola boyo Nandutu waliwo n'omulala n'abasimana Kitutu n'abalala n'aleeta Mbaddi Jeno Mbaddi n'aleeta Balamu n'aleeta Nyabutoolo Fiona n'abalala ndowooza awo. Mpozi nze kyenasanyukiddemu awo congratulations nnyo Balamu. Era Balamu congratulations Honorable Mugisha Charles Katongole okuva Busiro North akuyoza kubanga wafuuse minister nkakasa nti okuva lwali nti abadde tali mu political office yonna nabanga yagonnomeddwako ekifo ky'obwa minister kifo kinene ajja tukolera era ajja kuba wa mugaso actually Uganda empya ekyo kye tujagaza nze esawa zino Katonda ngonnomerako ekifo n'embeera nti ngeze mu parliament nenkola ekibiina kyange operation mutu wansi kwekikira n'enkikuza bulungi kangeze nemba nti nfuuse president w'eggwanga lino imba njagala Uganda empya ne bw'oba ng'obadde mu gavumenti eriwo ng'oli opposition mba sikwagala mu Uganda mpya kubanga era oba mukadde oba odesiza banobera muki kati Uganda empya singa tukibadde nti Museveni yakyatufuga era yabalonze tuba tufunye omuntu omu ali presentinga Uganda empya abadde Balamu kubanga ye mu byobufuzi muki mupya yadde nga akkiriza mu NRM naye ndowooza yenga omuntu nebyasobola okukolera abantu ajja bikola nga ajjeeko bizinesi z'abadde akola ng'akimanyi ndi mupya abantu abalage omanye ekintu kyonna ekipya oba olina okikyusaamu naye oba gwe nga gw'oguze poloti wakiri osooka n'ogisawako omuddo enyiriye kati noono wali mupya alina okulaga embavu zonna akolera baki abantu ne bano abasigadde bajje no badde bakulira amagye bafula ba minisita abadde bakulira kooti z'amagye simanya abo bonna ababulijjo bano babaddewo tebirina makulu abantu batandise okwebuuza nti constitution nti yali terina akawaayiro ako okuleeta abamagye okubeera mu parliament naye kati kyafuuse kya bulijjo ekyo nze sijja kukirwirako budde kubanga president atufuga muyeekera
tuli wano tulowooza mutwamulonda wena tukola ki tulowooza mutakola ki twamulonda era ekituufu obwo abantu bamutiikinga kubanga ekyoleka nti bamutiikinga obululu bwe yafunye Edokolo ku mubaka we gwalina ab'opposition bonna bebugattagatta tebabukoze ki tebabuwezeza kitegeeza abantu bakola ki bamuwa ne mukamya ne baga tuwagira Kyagulanyi ku ballot ne batiikingani Museveni nenga ekyo tekijjawo nti muyeekera ate era awo tyane njogerera abantu banna Busiro n'abalala ne mbagamba nti bwoga bakaluluko nga Mugisha kyasinka kusabanze ng'obudde butuuse operation bantu bansi kwekikirya ng'eyingidde uwe ugamba tuwagire ekisinde ekyaffe muleke kuwagira kalulumbo olw'okuba gwe muwagira abasuubiza nti agenda kweyunga nnyo ku Bobi Wine bajjewo Museveni eyo si nsonga omuntu abalimye okuggyako emyaka 4 tomuweera akalulu ka president koba muwanyisaako okawa opposition anaabalaze embavu mu budde obwo naye ono MP tomuwa kalulumbo olw'okuba nga agenda kujjawo Museveni agenda mujjawo nga bali basooka bwe bamujjawo ddi ozo kujikola ki yes bwo kukkiriza kikirize nego wakalulye muwe kubanga ajja kuyamba era ku kitundu kwali ebizo ebikuluma bikola ki abitegeera oyo Mugisha Charles Katongole eri banna Busiro era kirungi bo mulamu bagutegedde tukyali ku nsonga ya Balamu Balamu bali mu kugamba nti Balamu yasooka okulaga nti no owa Museveni naye gye byajjayo nga bikyuka ate n'afuna interest mu Muhoozi ate nga batugamba nti Muhoozi ayagala kwesimba ku bwa president ate Muhoozi ne Museveni balinayo ekituufu kyekiri lwaki nga ogamba nti oli agenda kujjako kitaawe ate bwe bumu ate agamba agenda okujjako kitaawe ate gwakkiririza amatego bawo wa minisita nze katawo sikikiriza nti Muhoozi agenda kujjako kitaawe lwakuba nti kale kyendaba kitaawe amukozedde entegeka ezimuyamba nti singa wabaawo akavuyo konna aba president akola ki addako kubanga ekituufu president akalukanyiriza obutamuggyako owa Uganda ono akalukanyiriza obutamuggyako oza ki ekiyinza okuggyako kuupu yemu kuzisookera ddala okumuggyako n'engeri ye gye yaggyako Oboti naye musobola lwakuba tetwagala kugendayo eggwanga lyaffe tukola ki tulyagala tukulembeza kwagala ggwanga nitoka twagala enkyukakyuka tosobola kwagala nkyuka lutalo ng'oyagala ki nkyukakyuka so mu buufu obwo nsuubira nti ye nga Muhoozi muzeeyi atuteza akakodyo kangi awo wamutadde wanene nti kati yasobola okuduumira eggwa nti tukube Kenya tulumbe egundi tugende Somalia byonna yabikola ki yabiduumira amuwadde amutadde mu position ennene nnyo okuba ng'asobola okuwamba eggwanga lino that is one singa abawo ekizibu ekirala oba afudde oba akoze eki amuwadde era chance eyo esobola okukola ki ezo story tuziwudde nnyo mu Africa nti amagye gawambye eki obukulembeze naye nga bwe biba byakalulu sisuubira nti Muhoozi agenda kwesimbawo oba atambuza nti oba agenda kujjako Museveni ate Muhoozi ne Museveni enjawulo esigala nooti so kati ekintu kiri kimu nti abakulembeze nga Balamu Museveni bwe yadde amulonda yamulondedde mu ligaadi eyo nti awagira mutabani we naye nga nze nga ye ng'omuntu ng'oggyeko biri ebya NRM ebya eyo pressure group eya Muhoozi nzikiriza nti Balamu I congratulate him nkakasa nti asaanidde kuba muyivu diguli agiina okuba ne Makerere ate awulidde abantu ababaddemu so ajja kukolera abantu oza teyayisizaamu amaaso nasannyo Bobi Wine ogamba nti abaana ba NUP balinga abamulemu okujjayo mu makomera gye baasibwa ag'enjawulo nti gye kyagenda otandikirako kubanga nga ajjayo abaana abo ekyo ntera nnyo kyogera teyamuyisizaamu maaso wabula yamuzibudde amaaso atandika okukola osanga ani atandika okukola Kyagulanyi sijja adde takola yamuzibudde amaaso ayongera bw'oba okola ng'oyagala kujja baana mu kkomera tutasooka kwongerayo balala tatundaweza myezi 2 nga Kyagulanyi ayimiridde n'aduumira n'agamba ndibba kubamu muliro mugende mwekalakaasi naye nga baaduumira amanyi bulungi polisi kweri ku kkubo bwetabakuba masasi bajja bakola ki basiba era ekyannuma ennyo okumanya bannayuganda tubuddisibwa abalonzi tulabye ennaku bwe yamala okubaduumira bagende babasibe nendaba oluvannyuma lwa wiiki 2 nga abaka palamenti basituse abanuupu mutusazewo tubejjireyo ffe bennyini ate bwekiregeza mwazanya katemba mubateekeyo musobola bita mawulire nga mubajjayo naye ensawo zino tebakola ki tebavangayo so bw'aba omusajja yakoze komenti eyo eyinza okuba nga yaladde yakuvoola yakujeregamu Kyagulanyi naye waliwo obunafu mu opposition njaga bannayuganda era aliraba angoberera nga ava mu Busiro North nze ngamba abantu banga operation bantu bansi kwekiikirira okusobola okwerwanirira you hesitate temugeza wadde okwetaba mu kintu kyonna ekiteeka obulamu bwo mu ddenja ensi egula mirambo nga temuli gugwo ensi egula emirambo nga temuli guki gugwo
tosobola genda mu kujabana mukomera nja kujja oligari waliwo aba Kyagulanyi bali South Africa nenda mutene kansala wafunza ile masuli tasebo nenda akunga abantu mbatendo taxi number otunda kansala azize kachiri mbatendo taxi number mugende munone Kyagulanyi nalaba wano Mathias walukaga mbatendo taxi munone Kyagulanyi nenga jibaga sindika abana kitegeza taxi number yojo wayo wadde yegende mukomera obegende muki mu Masasi kati mwebana amala mufune platform yimiriye mga Dr. Mugisha bamukuba wane sasi ngali mukwekalakasa lwaki wekalakasa bakolereko erinnya tulina wane kasubi muganda wafu omulema ne kata ino kugulu kumu history ebyafa biraga nti bakukutulako nga Sebaggala eyafa omugenzi ali ajina tege Sebaggala akyavuganya mu 7 nga ava bweru nga bamunone ntebe ku kisaawe kati bambi obwavu obabukulumya obulungi ne bukutuka kumbiriza obulungi nga nawo buwulira ddala obolowooza gavumenti bwekyuka ogenda gaggawala kati kyobulaba abantu obulungi bwoba nabo bweyagala nnyo gavumenti egende mugeri yonna ekola ki esoboka yagenda neyetabamu ebyo ebikolwa byokwekalakasa kati ogulu kwakutukako naye Sebaggala yagenda okufa nga muwagizi waki wa NRM naye ngo niyo kugulu kwakola ki kwakutukako kati olikulwanira Uganda mpya bolwana nabo bebaseggona bolwana nabo bebampuuga bolwana nabo bebakagabo bolwana nabo bebabedi bwanika Kyagulanyi agambye abo tebakyali bannankyukakyuka mbagobye kitegeeza ejje lirwanira enkyukakyuka likutudde mu meka bibiri kyokka gwe yowo omubiri bakuba essasi nga nakulembera kyekyemanyi ku balonzi ba struggle tuli serious okusinga president waffe aishowa nnyo tuli serious tuli serious okusinga president ekyo kyegambye ate omuntu wose ogenda ku luguudo ng'okimanyi mukomera banno bakyaliyo neno inagamba ndumide mwene wekalakasi neno gaero gavumenti mbinyo agenda otunula waali nogenda ku luguudo ne bakola ki ne bakusiba ye nalimye ennyonyi agenda mu America kitegeeza abalonzi tuli serious so na yamanyo genda mukubo naye nakola kensasa nasimba ekitoke omanye kamera ziberawo nga kisimba lwakubanga oli abanoonya kifaananyi kyateeka mu firimu dako ahora ni kwekalakasa lwakuba obuzibu balina nti kiraka agamba ye bamutya nnyo abata nakulowoozaako gamba nti no agende nga bamwetolodde dda anti byonna byakola era nokumwetolola kumukolera kuba kamera ewiwe zijjudde zikwata anti alina bangalo eno agaba obwavu obututta naye nga ennyumba ze bazimba ndowooza nene Makerere yonna eyinza okuba nga University ya Makerere ebizimbe byeyina binatera kwenkana bya kika kya Bobi Wine Bobi Wine baganda ebizimbe byeyina binatera kwenkana bya University yawa tebabijja mu byabufuzi beekolera abaana abo beekolera kata Uganda nebanga ebulidinga nnyo era mu Uganda ng'olina kuba nanti oliriza omuntu alinawo ati nga Bobi Wine akulidde mu ghetto nti yafuba nnyo okuba nga yeekolerera naye ate ayagala kubanga nti Uganda eno empya giyingire nga n'abaana emigigi emito basobola okuba nti bafuna oba bakola naye lwakubanga nti kigambe teri mirimu mu Uganda emirimu temulikakyuka omukulu abagireese olowooza emirimu tegirabike gwe bwobanga ddala eggwanga lirimu lyokoleramu lwaki buli wofulumya ebigambo tosobola kugamba abaana nti mukole nnyo oba mukole kino because tukole nnyo buli omu akiyimba kyo tekirina makulu naye ate si give advice okay n'abakuli ku lusegere bo bakwatireko ddala kuba nange Mugisha kyali bannamusaba badde ku lusegere mbakoze eki mbakutteko bwozimba zibbangalo nosiba ku nnyonyi nogamba nti gwe wotuma okwekalakasa gweokwata ekitooke kamera zikwate ne bali amagye agakuyiyeko n'okwata n'oteeka mu firimu yokola esente nze tolinkakasa nti Kyagulanyi ali mu struggle ya kulibaletinga ggwanga era nja kumuwagira ndimuwagira musimbe mega singa kirisigala nti ddala ye munnankyukakyuka asinze munnankyukakyuka ssebo ntaddeko kiringi asinze okulaga ki embavu naye yasinga luli nange bamuwagira era yavuddeyo n'agamba nti singa NUP tebadde y'amaanyi ebibiina ebyenjawulo gye biri bingi naye lwaki buli media house oba amawulire gonna gasimbye ku NUP omanyi NUP kyekoze byobufuzi byaffe olaki babasimbako ekisooka batattanye bannabyabufuzi ab'embava basobola gaki babakakanyiza amaanyi kati nga Dr. Kizza Besigye oli bwagamba nti Kyagulanyi yajja kujjawo mbavu za Dr. Kizza Besigye amukakanyiza so nga ate ye tasobola kulaga mbavu wadde ziwera kwota yani ya Besigye that's one ekyokubiri batattanye ekitiibwa ky'abakulembeze ekyo kyo nja kiddamu batattanye ekitiibwa kya bakisse batya munuupu asinga obukulu ye Kyagulanyi yayimirira n'agamba nti Kazibe Bashiri yalya muli wanguzi nayimirira n'agamba Mpuuga muli wanguzi nayimirira n'agamba Charles Tebandekere banamwogerako biki kati abo bonna abalonzi bakiwulira okuva mu pulezidenti waabwe nti bali banguzi
abatatatana anti yakyogera nga akijje okuva mu nsonda ezesigika nchagira mbali nchamayo chiri ensonda ezesigika zawe zitali mpandike zitalina bujulizi, that is non evidence based information. Kati nchakugira addako okubiri abade Mathias Mpuuga kwa vice president wano mu Buganda ne bamudako ne bamulaga nti yali yaki enguzi kitegeza kiba kitattanye. Addako okusatu mu Nuupu amaanyi ngojja ko Jole Senyonyi ye zake yayimirira bulungi mu lujjude n'agamba mbaka wa parliament mu nenti malaya yetundira kuki ku floor ya parliament. Ekyo kitegeeza yatatana ekitibwa kyani ky'omubaka natatana ekitibwa kya mupinga ekitibwa natatana ekitibwa kyenga mupyata ali kuvuma banno waki obwa malaya. Kati nkyakijira era batatanye bate bitibwa bya bakulembeze. Social media evuddeyo nevuma abantu bavuma twaha kagabona abulya nayo nagira ne wa muhozi. Kati bali kwa bedi bwanika bali ku Segona bali ku Mpuuga yennyini naye bobe nyini abamuliko be bayita abagizi bani abagizi ba Nuupu ne Kyagulanyi bwe yatuko imko okogera mu kifo kyo bavumirira ndio basiwuse empisa yagamba mbu abana babanyivo bavu baluma bwe muleyo mugagga wala temina kye mukyusa temina kye mukola muloza bayinzo baleka that means yabawe empowering bagenda bakole ki bavume kyala agambi kyali kitu kati bagamba nti atatanya ekitibwa kya abanna bya bufuzi Nuupu awomba sinanso bidye enkoza I can back up my statement kubanga president Museveni banga limulabide simuliranga ko ngagambye omuntu wenti mubbi n'abana babbi amabati betulabye abagabye amawule gabawandiise ko fe tubogeddeko naye president Museveni oza yetalaba yawumuzaba lwabubbi bwa amabati kuba office gye balimu amati mugakola ki mugabbiba naye mukuba umuza teyawadde na nsonga nti abawumuza lwabubbi bwa amabati kati Kyagulanyi mbava zijjawa adde ku basajja betulina abafuutu soja abalwa abasajja abebitiibwa abenkyukakyuka abalwanyi obogerako ekitiibwa kyabwe akittattane bwegamba nti Nuupu ettatanye ekitiibwa ky'abakulembeze masina nsobi yonna gye nkoze eki gye njogedde naye nga ekisinga obukulu Charles Mugisha Katongole emupyaddako Busiro North ndiwa operation bantu bansi kwekiikirira okusobola okwerwanirira era bannabusiro bo omulemo bagutegedde dda kitulonda omuntu nga bw'anaakola obubi ffe tujja omweyitira tumunenye bw'anaakola obulungi era ffe bennyini ffe tujja omugamba ssebo tusiimye genda mu maaso so si bibiina kumusalirawo ojja kuba okyafugika ng'abalala beyitamu tebaddamu abalala tebafugika kubanga abakazi w'Ebashiri abalala tebafugika kubanga mugenda obbatiikinga nga mukwata bukwasi peeni naye nga omutwe gwammwe yabagambye oli akulira ekibiina era naye n'abeera ng'akimanyi nti singa si Kyagulanyi bannabusiro tebaali nnonze nowe n'alemu ng'akimanyi singa si Museveni bannabusiro tebalikoze eki kati oyo kitegeeza bwatuuka mu palamenti kyobola beekweka emyaka ena egisooka ne bajja nga wabula omwaka gutya era bajja bagamba era Museveni yabagamba bannoondi nja kuddamu nvuganye nfune baasi nowa Nuupu agamba nja kuddamu nvuganye nfunye kaadi eyabagamba bannoondi addemu abagambe era batikinge kati awo njagala okujja bannabusiro bo bave ku bibiina by'obufuzi batikinge operation muntu wansi kwekikira twekiikirire ffe bennyini ffe twebonaabonera gavumenti yalwanira waffe neta abantu ente za muzeyi baffe nezitwala amayumba ga muzeyi baffe ne bagamenya abantu bajjaja baffe ne bafa obuwanga buli masuliita tulekerawo okulonda ebibiina ffe kennyini twekulembera abawangalira mu kitundu kyaffe ekinyigirizibwa. Akabonero kajja kuba kafaanana katya? Akabonero kange esawa zo sinaba kala nkinga kubanga electoral commission ekyagatta ku bubonero osanga naye nga chance nene nnyo nyinza otambula n'omupiira. Lwaki mupiira? Njagala akabonero kenjo otambula nako ngenda mu balonzi bange ngenda emipiira gyange nga ngiina nga abaana babuusabuusa mu bwe bati abantu bategeere akabonero kambulira kalibadde kalungi nnyo naye president akakulira sikyamukkiririzaamu kati sawa na president social media ate muzanyi wa firimu full stop. Owaye katukyagera maaso nga twongereza kubanga tumaliriza President Museveni yavuddeyo n'agambako kwabo abamu abadde boogerera ku speaker nti ye addamu kweyerusa simanya bikoze bitya n'agamba nti abamwogerera bo balungi eri abantu era batuukirivu oba yes awo President Museveni sinza consideringa naye kubanga mpulira nga ebbanga lyafuze eddene mmukoye nwanirira enkyukakyuka naye nyina alina point nyingi zayogera nempulira nga ate alina sense mu point nti lumu yagenda n'agamba tomalyanga budde ku muntu atali kasitoma awo era kyobola esawa zino ze nkubuulira nti abantu abagoberera Nuupu bagoberera Kyagulanyi gwajja kugamba kutiikinga kyobolaba sibafa nako era nkimanyi ngenda bawangulira wansubuga
bale bakola ngozi Kyagulanyi era ndi mugumunti bagenda gamba mbula oya batikinga batingeso gajina nemba wangulire eyo ne president Museveni n'ekyo kimbajo gamba nti basi yiyo bajja tikinga basi nabo bawangulirewa naye muligadi eyo tosobola abamwogerera baliyogedde obunafu obulala tosobola kugera ku muntu mbu yeyerusa oyogere no kugwanga oyogere ku kala oyogere ku nkula ebyo ne amuyimba ye na romance ntino ya era yo mu yawe nguzi mpuga ebyo natebina makuru gwe soka wekebere oli daloli innocent bobanga nawe osobola ofuna sente za government kati nga no president okubanga afuna 1.2 billion ezo sente entufu teziri ko wadde nguzi ne munno ne bamwa milioni 5 gwe notandika mu criticizing anti yali enguzi kati kye kimu noli gwe bawogerera omuntu mwogerera obunafu so tomala gwogera bintu nga Bible wegamba nti atachikola nga ko yabamu kuba ki ejinja president Museveni yabadde muchamu ku statement yeyo yadde nga wenamulabyemu obunafu nti ministry teyagikyusiza nga balina kola ki kugikyusiza basajja be butabasuula gamba kati mbadde abadde akulira kooti ate kati abadde akulira kino ate kati muleke wansi namu akafa akalala yajjeko abantu bali bokka be yajjeko oba watunuulidde balina saga nnene mu skando y'okubba amabati ministry yabwe yakola ki eyo no nene yali badatuletera ku bantu abapya nga tulabye balamu ne tubamu n'abalala kale nnabyemu kabakyala ababiri abatototaawo era awo ne mwamu nyabutole gwe bagambye nti amawuli agatambudde nti ye omukyala wa Edikenzo gwe yafunye oluvannyuma lw'okubanga nti basobodde okubanga bagenda ku ssomero ne bakyalirako omwana wa Kenzo era ebifaananyi ne biddamu ne bitambula nga ekkooti Kenzo kyada yambadde ate omukyala yajambadde era ne bamumuweerawo ayagedde embere eryobwe bange baba yamwagadde bali bantu ekyokwanda no minister omuyimbi bantu they are waiting oba bya social media begambulingi oba bituufu so long as they are all above 18 bayina eddembe lyabwe ekyo I will not discuss that nanti abaana bagambye nti Lema bamukubye knockout oli doctor ate onafunye minister peregesi ebyala musibya kuvuganya baba mwagala ebya doctor bidabbali simanyi ba doctor ila mu action esukka ku kati sagala title mulaavu wali babagala title ziddachi bali baba bantu ba bulijjo je baba ebyo bya title bikole eno muki mu public so agosi mawulire okay bugambo bowa eri abalonzi sebo abana busiro bana busiro njya bagambe ekyo banga ba social media abamu bo bako kuba mu David beera mu busawo bo olina kyo na social media bankome bituli bajja kuntegera mpola boyogera nnyo bwe buzibu ate mbuno yogera nnyo ku Bobi Wine gubi social media bankome bituli lwasongemu era criticism yaabwe tebeera mbu byenjogera bikyama wabula beera nti oyogera nnyo ku Bobi oyogera ku Bobi Wine ate tumwagala kitegeeza bali out of love and bias then ekyokubiri abantu basanga bagamba gwe Mugisha that means you are out of tribe or name actually not a tribe kubanze nkulide mu Buganda mu culturally raised in Buganda even if I'm biologically Mukiga but I'm culturally raised in Buganda kubanga n'omukulu wange nsinga emyaka 10 yazalibwa Buganda ofuna bulungi emyaka 5 nga muzeyi wange ye nkaaga nga muzeyi wange ali mu Buganda jjajjange yibase mu Buganda so nina kulwanira kitundu kyange mwembeera naye bugambo bwenjagala okubuulira ba social media bonjagala obaka kase ekintu kimu nti enkyukakyuka yaffe nateri beegasa kusinga balala then nenyongera nembakakasa nti gwe ne boona akwata essimu nga wagigula seereza ng'oli eri okuba mayinja oba okuba capati oba ovuga booda n'ovuma Mugisha omufiirako oba n'ovuma Mpuuga oba n'ovuma yenna gw'osobola okuvuma gavumenti ne bw'enaakyuka teri gye bagenda kujja bajje ku booda stage bagambe baaba wavuma bulungi jangu obere permanent security wa gate yingire mageri ero jasigala ovuma banajja in other words think waivire temuvuma abantu kubafiirako kuba ekyo tekitwala Uganda tekirita Uganda mpya then olwo ne banabusiro nga banabusiro kyenjo bakuutira inze nvudde mu Bobe nyene sigenda kukolera kibiina kya byabufuzi kyonna sigenda kukolera bannabyabufuzi ba waggulu sigenda kwekkiriranya kyonna kye ngenda okukola era ne budget njagifulumyanga nga ya mwaka mulamba nti guno omwezi tuli Ddambwe guno omwezi tuli Lwemwedde guno omwezi tuli Nansomba guyo omwezi tuli Mpata nenyino fokola nti constituency e benefiting mu kifo ky'omubaka wa parliament. Amen.